Kale oluva nyuma lwa lwembozo okufuluma mu TNS uh, eyo waliwo okusikanga no mugwa wakati wa Moses au oh, sorry wakati mbadengeze ku Moses wakati wa Jeff Chiwa ne mwana mwala Shiba Karunji inti kwa ukana oba omwaizo kuva mu kibina agenda akole bibiye olobutakanya ngema business zitambula of course uh, omu kubava kubaba libote bana avayo kubako ku nsonga zino naye omu kubava muns amanyikiddwa nga kabako maye gakuttaka mashinale ono asobode okua nage ubana atasinga ebigambo nebitina kabako mugumu nyo agamba nti siba tasobola kuva muns lwansona em o2 enso eyawaddeamba naotegeea shiba yebran ambasada wa tns oba yeon

kino ekinoekino sikitufu oluosobola okwading ebigambo byelmmkkgendamaso seba kla kubana bagabo neuganda emboz zokwawukana mubayimbi zitandika mplapola ogenda okuzulira ntindi bayaknenundi nabayawukana emyezimabega obigabo akabako tbnknkona